Wange nze mbuza gwa damu. Byonywa byonywa naye nga nze tebinkuba. Muno kirabika tukubye empewo. Kirabika mulimu ebirungo ebyemmisinga. Nze nsaba kanneeyongeze. Olowooza bbeeredde nti yatubye. Yalibaga yatukubye ku butwe. Yewe wange. Mama Mustafa yabizeemu n'akubuuza mbu zino ssaameka z'okomyewo mu nnyumba eyo. Ngabuuza. Nze. Ngabuuza nze. Nyinza omukuba. Neterera mulayi. Nze owange namufunira soido y'amasannyalaze oluddayo wakanga mutereeza. Kaakati jjo nakolodde bukolozi. Nangambira wangi mwami ali mulayini. Yo wange nze mpulira. Oyagala kundeka wano? Omwami tekakukubye. Nze bwe nti zibe ntamiira. Gwe bagambye ntamidde nnyo. Nange nkulaba tutamidde nnyo. Kyabika osanyaladde bigere. Oyagala iwandeku yange? Yono ng'avaako mangu. Buno obudde ovaawa tuli ba bisajja babiri mu maka gano. Otubadde tuli babiri kati zine essaawa ovaawa. Sebo, mbadde waliwo omukwano gwange yakundagiriddeko. Nangamba nti nzijja oyinza okumpa obuyambi. Oba osobola okumpa obuyambi bwo? Oba buzibu ki obuliwo n'ensobola okuwa obuyambi? Obuzibu bwennina sebo, anti ndi mufumbo. Naye nga mwami wange amanyi okunkuba nnyo. Bw'ava gy'avudde
ankuba nga tewali nsonga yonna gye mukoze. Ayinza okujja n'ansaba emmere ne mugamba nti munnaye enkyafu mbalindamu egy'emiggo. Ankuba ng'akuba ente. Ngolowe akukuba atera kukuba atya? Ebiseebisinga bw'aba ali wakunkuba akozesewa luno. N'akuba oluyi. Then bw'aba ng'ankubye oluyi n'aleeta n'ekikonde. Era ekikonde ky'aleeta kibeera kinene. Abalinga akuba omusajja mune. Mba ndi awo nga ndaba ng'aleeta shi. Ng'akuba nga sirina kye mukoze. Kale mba ndeeza akubyange. Nze ngenda kukuyamba. Ngenda kukuyamba. Kati olaba engeri gy'akukubamu eyo. Bw'aba ng'aleeta silaapu ng'agireeta. Kitegeera ng'aleeta silaapu. Oyina kukola ki? Ofukamira wansi. Ng'aleeta n'ofukama. Kitegeera. Kati bw'aba ng'aleeta ekikonde ng'akireese nga ky'amaanyi, oyina okukola ki? Okwewooma bw'oti ku saidi. In case nga ndeese, tugeze nze bbaawo nga nzize kukuba, nga ndeese, then gwe newowooma saidi eno. Kitegeera. Nga ndeese, newewooma n'okola ki? N'okikwata n'amaanyi. Naawe olina okuteekamu amaanyi n'okwata ekikonde ekyo. Owulidde? Nga ndeese bwe nti. Then gwe n'okikwata n'amaanyi mangi. Kubanga naye aba akireese n'amaanyi mangi. Kitegeera. Nga ndeese bwe nti n'okwata. Kati gwe n'oleeta omukono guli naawe n'omukuba mu mbirizi. Okitegedde? Kati kandiiti. Kwata nkuba mu mbirizi. Bw'oti. Okitegedde? Nga ndeese. Kuba kati ng'omukuba mu mbirizi awo. Tajja kuddamu. Naye nziza ssebo. Ngenengezeeko ndabe. Genda ogezeeko. Bwe bigaana ng'okomawo nga nkwongera obuyambi obulala. Naye nziza neyanziza. Kale nnyabo. Weebale ssebo. Tuuka bulungi. Kale. Nantu. Nantu. Yo wange mpita kigala oba muzibe. Nantu. Andi ssebo. Nguddeyo. Akamere kayidde enjala ennuma. Osanze nakateeka kemeri kyatukuta. Eki? Tewategere nti ndi mu kkubo nzija. Nze manye za. Kugamba gwe bunywa nkugunju oyongera kwonooneka. Oyagala nguwe? Banange, mukazi wawo nankubye akabedde ogenda genda ewamwe leero fulumya ebyo byonna. Fulumya ebyo byonna wamwe. Fuluma! Edda omwenge naye mpulira tegunkuba. Nze guntemye maguru. Mpulira ku mutwe naye amaguru gafudde. Mpulira gunnumya n'omutwe. Neno munnange. Ekibadde ewange lubadde lutalo. Ngamba nze byebimpomera. Nkubye omukazi. Mukubye akajanja kamuweddemu. Amannyo gonna gajeemu. Baliye seeti zonna wansi. Abadde yagala abali ku ssebo. Muterezezza. Nze kannasooka olindeko nkubuulira ebyewange. Nange wange mukubye emizibu. Yagenze nayo ky'essaati yange eri gye nsinga okwagala. Ne mwenenyako nanangira byenywa mbu omwenge nkubye oli era mvudde simanyi oba yakugugulira. Yeyindako obadde onzijukiza kozi tuli mu bbaala. Oli omubbaala mu lya Namaganda. Enadwa tugitte. Namaganda era ebbaala yo tuligobye. Nze nakanywa omwenge tegunkuba. Tegulinnya. Ate gunnumya omutwe. Era ogenda gweyisiza omale ogwenywere. Tulinga abalina makatanga tunoonyeko ku bbaala ezo. Era tuligobye. Tugende. Baba. Namaganda oba osigala naye. Tomukwatako gundi. Anti. Tomukwatako. Ndako. Baba tondeka. Sigena nakumuwa sente zino zisembeeyo. Adooza namuwadde okuba olutwatudde. Zewampadde mbumuwe. Zewampadde mbumuwe nataddemu nsawo.
Tu dis, c'est gars de Boubara, quoi. Ah, oui, oui, oui.